Abadde captain wa timu ya Gwanga the Cranes Geoffrey Masai baluwe iraganga wanyiso mpira jikwasiza president wa FUFA Engineer Moses Magogo kuchitebe cha FUFA Mengo. Masai atandi kwa kuzanyira Cranes mwaka gwa 2005 ngo mpira gugwaso kagwali wakati wa Uganda ne Ghana nga Septemba nyo mwaka gwa 2005 ekitegeza nti amaze miaka 12 ku timu ya Gwanga. Mu baluwa ye yebazize yali president wa FUFA Lawrence Mulindwa, president wa FUFA aliko kati Engineer Moses Magogo, bazanyi bannaba umula nabo abali mu timu, abatendesi bonna mtendese ko mu Cranes abawagizi ne family ye wado mutindo gwade gudide mu kuteba gol nga ensonga lwaki nabo kubagizwa ade bagala nyuke naye bangi tebagenda kwerabira. Ennyanda gye yakuba omukwasi wa golo ya Congo Brazzaville eyayuza akatimbe Nambole mu Juni wa mwaka gwa 2012 mu mpaka za Africa ez'okusunsulamu. Mpakezo kususula mabagina mpaka za Afrika za kamalize za bade mugwange lya Gabon. Masai yateba gole ya soka mpiro gwa soke Nambole nga Cranes emega Botswana gole biri kuwelele. Elanga michi agaba tagenda kwela bila gole yo kubanga yamba Cranes okutandika n'obuwanguzi mu campaign yeyo. Look, this step is irreversible. Life needs to continue. We appreciate everything that he has done. However, we need to turn the new page. We thank him. He has contributed to qualifying to the group stages of the World Cup qualifier. Kocha agenda kusikira Masa kuwa captain wa Cranes michi akasiza nga bwe mazedo kwogera n'omukwasi wa goli ya Cranes Dennis Onyango. Abadde amumyuka nakkiriza obuvunaanyizibwa nga kati ye captain wa Cranes omujuvu. I told Onyango we need to look forward for overall how Uganda Cranes will move. We are, as I told, we are looking for the bright future. We have broken the jinx of 39 years, but now honeymoon is finished. New era, new time is starting, and we are moving forward. Abantu abenjawulo bogedde ku Geoffrey Masa okunyo kompyuta gwa Cranes. Asambi de Uganda Gwanga Dennis Kyangu kubera ku timu ya Gwanga kusuka emyaka 10 atenga atusavinze bulungi abaddewo abadde ewaayo buli mupiira gwabadde bamuyita abadde ajja n'agezaako okulwana mu buli match okulaba nga Uganda ewangula omupiira gwabadde abeeramu. So waaba ye ne famire ye asazeewo nti kati kino ky'ekiseera tuba tulina kumuyozaayoza na kumwebaza byatukoledde na kumusabira obulamu obwo mu maaso bugende nga buli bulungi aleme kuva mu mupiira. Masa kye tukusaba sigala mu mupiira, tukyakwetaaga mu mupiira, sagala obeerenga abalala bawummula ate n'omuwulira nti ate kati ali mu kulima ali mu kulunda kulima n'okunda birungi naye tubadde tukyakwetaaga mu mupiira kubanga oli siniya. Twetaaga okulaba ng'okoochinga omupiira, twetaaga okulaba ng'okulembera omupiira, ga twetaaga okulaba ng'okyali mu mupiira. Kiseera Masa kuwummula olw'ensonga emyaka gye n'ebbanga lyasambidde omupiira tugenda tulaba nti emyaka omupiira agwagala naye nga kati takyasamba bulungi kiri kyateekwa okusamba. Era tumwebaza ebirungi byakoze eki byakoledde eggwanga olredde n'ekirooto kye kyali ayagala kyatuukirira kubanga yasobodde okutwala ttiimu mu AFCON ne tubeerayo. Era nze mbadde muwa na credit kola ki kurizayininga abeere ng'akola ki nga adda mu academy oba ayigiriza abaana abato. Okuva mu 2005 Geoffrey Masa azanyidde Cranes emipiira egisukka 8 ate ebyeggoola ezisukka 30 ng'okuva mu Juni wa 2015 yabadde captain wa Cranes era ng'awanyukidde omupiira gwa ttiimu y'eggwanga the Cranes ng'alina ikodi y'okubeera captain asoose okutwala Uganda Cranes mu mpaka za Africa ezaakamaliza okuva 1987 okuva 1978 bwe yali yasemba okwetaba mu mpaka za Africa.